Kkooti enkulu empigi wansi w'omulamuzi Alex Ajiji egobye omusango gwa munnakibiina ki NUP Betty Sentamu mwabadde awakanyiza obuwanguzi bwa Sylvia Nayebale owa NRM ku kifo ky'omubaka omukyala owa Gomba ng'agamba nti yeekuba n'akakiiko k'ebyokulonda ne bakyusa ebyava mu kalulu ekyamuviirako okufiirwa obuwanguzi bwe. Omulamuzi Ajiji ategeezezza nti Sentamu yalemererwa okutwala mu kkooti empapula eziraga ebyava mu kulonda nga kyava ku kugaana kusasula nsimbi ezamusabye wakati k'ebyokulonda okumwa empapula zino era n'alagira Sentamu aliyirire Nayebale ekitundu ku nsimbi zasasanyiza mu musango guno. Lawrence Kabuye, munnamateeka wa Sentamu, anenyeza omulamuzi Ajiji obutatunulira kwemulugunya kwe bawaayo nga bawakanya akakiiko k'ebyokulonda okulangirira Nayebale ng'omubaka omukyala owa Gomba. Siraba relevance ya muntu kumuwa DR forms bw'abanga tasobola zeesigamako, then oba omuwazaaki? Nkirabanga ekintu eky'okwebuzaabuza. Bwe mba mpaabidde nze Kabuye ne mpaabira Kibirige ne Musa, ng'amba waabidde ku nsonga ze zimu, ate ongaye nti ŋŋende ew'omu ku bo mfune ebiwandiko kwe neesigama okuwoza, nze nkirabanga kyakwebuzaabuza. Kyekyo ekigobeza petition enamba, so tewali awulidde bujulizi bw'abantu. Twasaba DR forms n'obuuma bwe bakozesa mu kulonda bu BBSK machines twabawandiikiranga electoral commission ne bareceivinga amabaluwa gaffe ne bakakasa nti tubusabye. Twalinda ekikakasa nti beetaaga ssente babituwe kubanga kwe bayimiridde okugoba omusango, tebalina kye baatukolera. Ebyo byonna byonna byekwaso. Another thing that you should know, me, I'm in a case with the state. Betty Sentamu yawaba omusango guno agamba nti okufa n'obutanyaga wakulwanirira obuwanguzi bwa bannaggomba bwagamba nti Nayebale n'akakiiko k'ebyokulonda baabubanyagako. Nayebale Sylvia combined connived and reached the people of Gomba victory. Ndi wano tukyeyongerayo okutuusa nga tufunye obwenkanya. Kkooti ekakasizza obuwanguzi bwa Sylvia Nayebale era nga wakukiikirira ekitundu kino okutuusa mu kalulu ka bonna akanaabeerawo mu mwaka gwa 2026 era asuubizza okwongera okuweereza bannaggomba abamuteekamu obwesige. Bannaggomba tugenda mu buweereza obulungi era nkuba omulango ogutakungula eri munnange ne banne bonna batwegatteko okulaba nga tuweereza ekitundu kyaffe tufune service entuufu. Tekiri nzenzeeka kusalawo. Omulimu gubaddemu abantu bangi, gulimu balooya abalindiridde, abasuze nga bakola, abasuze nga batambula. So nsuubira akasente kalina okusasulwa. Guno gwe gumu ku misango kkooti ejulirwamu gye yalagira giddemu okuwulirwa oluvannyuma lw'okukizuula nti kkooti yasooka okuguwulira erina ensonga nnyingi z'etatunuulira. Richard Mwanje, BBS Terefayina, Ageesigika.